kama tukwebaziza olw'amakyago olwaleero olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde. Tusaba omulungi omwoyo omutukuvu oyogere n'emitima gyaffe, yogera na buli mutima gwa buli musajja na buli mukazi, ng'otukuŋŋaanya, ng'otuwambaatira Mukama, ng'otulungamya, ng'otuwa ekisa okutambula. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, obwakabaka bwo Mukama busimbibwe mu bulamu bwaffe, mu magenda gaffe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Mbaniriza mu makya g'olwaleero. Mukama abampeere nnyo nnyini ddala omukisa abasobodde okuyitako wano ku mukutu. May God bless you so so much. Mwebale okubeerawo. Wiiki eno ye wiiki leero ye Monday esoose mu mwezi guno gwetuyita ogw'ekkumi, mu mwezi ogw'ekkumi. Era tuyinza okugamba bwe tuba tubala kuva ku Monday, tuyinza okugamba nti eno ye wiiki esooka mu mwezi ogw'ekkumi. Twagala tusemberera okuggalawo omwaka nga bwe tusemberera okuggalawo omwaka. Kyalibadde kirungi okwongera okwewonga mu maaso ga Mukama, n'okwongera okugaziya ensalosalo zaffe ez'obulamu obw'omwoyo, n'okwongera okudipeninga okusima buziba w'ensulo z'obulamu bwaffe obw'omwoyo. Mwezi gwa kumi, kumi na gumu, kumi n'ebiri, mwaka gujja kuba gugenze. Naye certainly bw'oba oli muntu astudinga obulungi, ojja kizuula mu nnomo ya emyezi gye tuyingirira, myezi gibeeramu nnyo abantu okufa, myezi abantu mwe baziikira ennyo, mu wa kumi, kumi na gumu, kumi n'ebiri. Actually it closes gwa kumi, kumi na gumu, kumi n'ebiri, after around January. Okufa kuba kungi, nga si kwa COVID, nga si kwaki, naye in the normal year bw'otunuulira sizoni eyo ebeeramu okufa kungi, ebeeramu obubi bungi, ebeeramu za accidents. Sizoni eyo as we try to close through the year efuna peak mu December, efuna peak mu December where people die a lot, where people die a lot. Naye kiba kya magezi okubeera nti twongera okwesuulira ebuziba mu sizoni, mu nnaku n'ebiro ebiba bijja mu maaso bye tuba tumaze okulaba. Tuli mu Isaya esuula ya 5:5, Isaya 5:5. Olunyiriri tujja kutandika n'olw'omukaaga, n'olw'omukaaga nga lugamba nti munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika, mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. Omubi aleke kkubo lye, n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye, era akomewo eri Mukama naye anaamusaasira, adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyiyira ddala nnyo. Kubanga ebirowoozo byange si by'ebirowoozo byammwe, so n'amakubo gange si n'amakubo gammwe si ge makubo gange, bw'ayogera Mukama. Kuba eggulu nga bwe liri, bwe lisinga ensi obugulumivu, amakubo gange bwe gatyo, amakubo gange bwe gasinga bwe gatyo, amakubo bwe gasinga bwe gatyo amakubo gammwe, n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe. Kuba enkuba nga bw'ekka n'omuzira okuva mu ggulu ne bitaddayo naye ne bifukirira ettaka, ne birimeza ne biribaza ne biwa omusizi ensigo, ensigo n'omuli ebyokulya, bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange, tekiridda gye ndi nga kyereere, naye kirikola ekyo kye njagala, era kiriraba omukisa mu ekyo kye nakitumira. Mukama yeebazibwe.
Isaya tugende da paka ku lwa 10 na lumu. Isaya chapter 55 verses 6 to 11. 6 to 11 nga Isaya atugamba nti munonye mukama nga kyayinzika okulabika, omukabirire nga kyali okumpi. Okunonya mukama, okunonya mukama, lwaki tumunonya? Era okunonya mukama twaki nnyonnyole emirundi mingi tuzenga tukiddingana ate ate tujja kuwa kibaddiramu, sijja kuwa kibaddiramu. Kituyita okunonya mukama kwe kwongera okuteekateeka ebirowoozo byaffe nga tubifokasinga ku Katonda waffe, okuteekateeka endowooza zaffe nga tujyawula, nga tujisalako ebintu bingi, nga tujiwoolako, nga tujitemeratemera, tujyawukanya ku bintu ebigitaayiza, ebigitaayiza, nga tujiwa focus mind zaffe, nga tuziwa focus za Katonda, nga tuyita mu lunaku, nga tufumiitiriza, nga tulowooza ku ebyo eby'obwa Katonda, nga tukola ekyo nga Bakolosaayi 3:1 kyagamba. Bakolosaayi 3:1 kyagamba. So kyebayita okunonya mukama kuba kuteekateeka ndowooza zaffe, kuba kuteekateeka mitima gyaffe okubeera more focused on God. Era wakati nga tukikola twewaayo, tuyinza okubaako bye twedinayinga, tuyinza okubaako bye twejjako bye tujja eri. In so doing kiyamba okushapeninga obulamu bwaffe obw'omwoyo, obulamu bwaffe obw'omwoyo, entegeera yaffe, endaba yaffe y'ebintu neeyongera okubeera ng'etangaala, ng'etereera. Kyokka ate era mu kunoonya mukama tusobola okulungamu ebirungo ebirala ng'okusiiba. Okusiiba okwo nako kutuyamba okumenyaamenya amaanyi ag'omubiri, kutuyamba okumenyaamenya kituyita kanalite, kituyamba okunafuya ekyo sitaani kye yeekwatako mu bulamu bwaffe okusobola okututulugunya n'otulemesa okusemberera Katonda. So mu ngeri bw'etyo ekigambo ky'okunoonya mukama kifuuka kikulu bwe tulungamu okusiiba ate twongera okwambazibwa amaanyi ag'omwoyo, because buli lwe tusiiba emibiri gyaffe ginafuwa naye ate emyoyo gyaffe gyambala amaanyi. Naddala singa tuba tukikoze mu kusiiba kwaffe ne tusiiba ate nga bwe tusaba, ate nga bwe twekuumira mu kigambo, nga bwe twekuumira mu kufumiitiriza n'okulowooza ku ebyo eby'obwa Katonda. Kitegeeza minds zaffe, endowooza zaffe tuba tuzaawukanya, tuba tuzireetera okwawukana n'ebirala byonna ebizitwala, ne tuteeka focus ne concentration ku ebyo ebintu eby'obwa Katonda. Kitegeeza nti bw'oba obadde mu kiseera ngakyo eky'okusaba n'okusiiba, kyalibadde kirungi nti senga obadde ne kamuvi kolaba akabuli lunaku, ekiseera ekyo n'okateeka wansi, n'okeeyawulako, n'okeefiiriza, n'otakalaba, n'okeefiiriza ng'ekintu ekyo kiddeire thing ekibadde kikonsuming obulamu bwo, ekibadde kikutwala, sina kindi kibadde n'okukaza, kikukaza mu mwoyo, sina kindi kibadde kikuddiriza mu bintu by'obwa Katonda. Nga bw'okyeyawulako, nga bw'okyeyawulako mwe muli amaanyi ag'okutulomira ndira gyakyo, mwe muli amaanyi ag'okuddamu okuzibukula ensulo ez'obwa Katonda ezibadde zaakala. Kizibukula ensulo ez'okusaba ezibadde zaakala, kiddamu ne kizibukula ensulo ez'okuyaayaanira Katonda, ez'okuyaayaanira ekigambo kya Katonda. Mukama yeebazibwe. So omulala abuuza, Vincent yabuuza, bwe mba nkola, bw'oba okola era mu kukolako osobola, tuli mu biro nga tulina omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama era naye aba asobola okulaga. Ekikulu si kulya oba si butalya oba si butanywa, naye bwe tugamba nti kusiiba, ekisingako obukulu kwe kubeera nti tufokasinga. Badde njagala kukuwa Bakolosaayi 3:1, Bayibuli egambye, kale oba nga mwazuukirira wamu ne Kristo, munoonyenga ebiri waggulu Kristo gyali ng'atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda. Mulowoozenga ebiri waggulu so si ebiri ku nsi, kubanga mwafa n'obulamu bwammwe bukwekeddwa wamu ne Kristo mu Katonda. So
Chavda tugamba, fix your minds, fix your minds. So, ekyokubeera nti oli mu kukola, era ojja kukizuula nti olina n'ennaku z'oyinza okubeera ku mulimu era n'otalya, naye nga toli mu kusiiba. Ne wano ekyenjawulo ekibaawo kubeera nti mind yo ogitegeezezza, omutima gwo, omwoyo gwo ogwinfoominze nti tuli mu kunoonya Katonda. Tuli mu kunoonya Katonda. Mutubobeera mu kunoonya Katonda, ne bw'oba okola mirimu egifaanana gitya, era osobola okusiiba, era osobola okusiiba. Ekyo tekiriiyo endowooza eyinza okugamba nti okusiiba kikwetaagisa ng'otudde wali nga tolina ky'okola. Eyo ensi eriba erirabika wa? Obwo obudde buliba bulijja ddi? Mu nsi ki? Otherwise, ekitutaayiza, ekitulemesa okusemberera Katonda, kyo kikeera ku makya. Kikeera ku makya nga kitwesunga buli olukya, okulaba nga tetukikola, okulaba nga tubaako n'ebyekwaso. Omanyi emirimu gy'enkola gy'amaanyi nnyo, naye ogikoze emyaka gyonna. Gy'ofa osuubira ddyo givaako, olyoke ofuneyo akadde k'ogamba nti kati kano ke kadde k'okusiiba. Kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti byakuwaguliza wakati mu mbeera. Bw'ona olinda ensi ekyuke, bw'ona olinga gavumenti eveeko, bw'ona olinda ekiseera ky'enkuba kikye, ona olinda ekyeya kimala okuyita, obulamu bwo obw'omwoyo bwo tebujja kubeera awo nga bulinda. Okuwola kwo kujja kugenda mu maaso, obukalu obw'omwoyo bwo bujja kugenda mu maaso. Ekyo ekikutaayiza kyo kijja kugenda mu maaso. Ebirooto ebibi byo bijja kugenda mu maaso. Amagombe go gajja kugenda mu maaso nga tegalinze na kulinda nti katumulindeko amalirize omulimu gw'akola. Katumulindeko ebikuziyiza byo bikeera ku makya, buli olukya ku makya bikeera bukeezi. Naye obw'obuntu butugamba there is a good time, there is a humble time, waliwo akaseera akalungi, waliwo akaseera akatuufu ak'okusabiramu, waliyo akaseera akalungi ak'okusiibiramu, okutuusa lwe tunaagolokoka ne tukkiriza okukola ebintu eby'obwakatonda ebyo ebitwambaza amaanyi mu biro bye tulimu, ng'ebiro mu nnaku ze tulimu, mu sizoni ze tulimu, mu myezi gye tulimu. Tewaliwo omwezi gugenda kujja nga gwo guli favorable. Era ne bono bogambye nti kamala okufuna liivu, lwe ndifuna liivu ng'olombeere mu kusiiba. Era tekijja kwewuunyisa lwaki bw'olifuna liivu ng'okitadde mu pulogulaamu mbwa lw'onoosiiba, era oyinza okufuna olubuto kugulumba. Olubuto ne gulumba n'ofuna ssennyiga omubi, n'obeera awo n'ofeekera, era agasiiba ne gabula. Omubiri ne gukulaga nti gwo gukutuka mu bibiri, ofiirawo ku olwo. Naye mbadde nze njagala kugamba nti tukole nga Bayibuli bw'egambye, munoonye Mukama ng'akyayinzika okulabika. Bw'ona olinda sizoni, bw'ona olinda ebiro ebirungi, ojja kugenda okumunoonya nga takyalabika. Kiba kitegeeza Bayibuli bw'etugamba munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika, mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. Kitegeeza waliwo akaseera k'oyinza okulowooleza omunoonyezaamu nga tasobola kulabika. Waliwo akaseera k'oyinza okulowooza omumukaabirira nga takyali kumpi. Kyavudde akiteeka waawo n'agamba mumunoonye ddi kati si nkya. Kati w'owulirira ekigambo kati. Therefore nze I would say, ne bwe tuba ku mirimu egifaanana gitya, kikulu tufokasinge ebirowoozo byaffe, minds zaffe, tuzigambe nti kati tuli kwesala ku bintu ebirala byonna. We are consecrating ourselves for this area, for the spiritual aspect. Mujjukire nti ensi ey'omwoyo yefuga ensi ey'omubiri. Ebintu bingi ebitu affectinga mu bulamu biva mu nsi ya mwoyo, biva mu nsi ya mwoyo. Amaanyi agatulwanyisa, agatuhindalinga, ekinnuma mu bulamu kwe kubeera nti osobola okubitolokako, ng'era mulimu omuntu omu nga ye yalowooza kanve Uganda, kirabika Uganda ye wali obuki, we wali obuzibu, n'odduka n'ova Uganda. Naye era ekikwewuunyisa bw'oteekawo omutwe bw'oti, era birooto olaba bye Uganda, si na Uganda wokka, naye ewammwe eri, eri e Kanungu wansi, nga gy'okola otya, olaba gy'oli. Beyafa ensi y'omwoyo ye teri ku ebyo nti yagenda wa, nti ali UK. Okubeera e UK
tebigaana kuno nayo, tekigaana kwambalirayo, tekigaana kumeketesaayo mannyogo, tekigaana kuyombesezaayo, tekigaana kugobesa. Therefore, Bible kyevudde tugamba, munoonye Mukama ng'akyali okumpi. Mumukaabirire ng'akyayinzika okulabika. Mumunoonye nga bw'akyayinzika okulabika. Mumukaabirire ng'akyali kumpi. Ng'akyali kumpi. So, mu ngeri eyo, nze mbadde njagala kubasaba. Awulira ekisa ekyo. Awulira nga mulimu abamu ng'okusiiba mwakuvaako. Mwakukaddiya kwandagaano nkadde. Kwandagaano nkadde. Muli bandagaano mpya. Well, ebintu ebyo biwulikika bulungi. Naye ka mbabuulire. Affairs of our spiritual realms. Mu bulamu buno olugendo lw'obulamu obw'omwoyo. Obulamu bwaffe ffenna tebufaanagana. Nze ka nkubuulire. Mulimu omuntu amalako omwaka nga tasiibye. N'asigala ng'ajjudde omwoyo. N'asigala ng'ajjudde omwoyo nga talina buzibu bwonna. Naye ate mulimu n'omulala nga tosobola, nga bw'omala omwezi, bw'omala wiiki, ng'era sitaani ajja kulwanyisa, nga gwe bikulumba, olina biteekera mu giya ndala, olina biwangira giya ndala. Naye olumu ababuulizi tumanyi okubuulira enjiri ne tubalowoozesa nti kye tuyitamu ensi yonna kyeyitamu, ne tubalowoozesa nti bwe mbikola experiences ze ndi okwe experiencinga ensi zonna ze experiencinga. Tekiri bwe kityo mu bintu by'obwakatonda. Nze ka nkulaga ekyangu, laba Apostle Paul bonna batume ayitiddwa kuweereza, naye emiggo n'okunyigirizibwa n'okuziyizibwa n'empaka n'entalo Apostle Paul zaasisinkana, abalala bonna sizibasinkana. So, therefore, okuyitibwa okuli ku bulamu bwo kulala nnyo. Design y'olugendo lw'obulamu bwo ndala nnyo, eyawukana, eyawukana. Therefore, tetugenda kukozesa experiences eziri personal, personal. Ebintu ebiri personal, eby'obuntu, ne tubifuula, ne tubiteeka ku standard y'ensi yonna, ne tubiteeka ku standard ya buli muntu. Therefore, then, nfankugamba, bw'obanga ekisowulira kikuweereddwa, nyinza kuba njogera bino ng'owulira ennyonta ey'okusaba n'okusiiba, ng'owulira ennyonta ebbanja obadde oliwulira, obadde owulira nga naye wennyini weegamba nti oba nnaayingira ku nnyingireko mu kusaba n'okusiiba n'ofuna awo ebikuugula, ng'ebbanja obadde olipuushi ng'olyongerayo bwongezi, olyongerayo bwongezi. Bayibuli egamba tulina ebbanja, naye omubiri si gwe gutubanja. Omubiri si gwe gutubanja okugoberera. Ebbanja lye tulina lya kugoberera mwoyo. Eryo lye bbanja lye tulina. Ebbanja ery'omwoyo. Awo we tunannasasula bbanja eryo kulimalayo. Nga olina ebintu by'olaba, olina n'ekirooto ky'oloota, n'okulira nga bw'okivuddemu ga n'endowooza nnyingireko mu kusaba n'okusiiba. Naye okuva lwe wagamba wakyogera era ne kiwugukira awo. Somehow ni weyongera yo. Therefore, I want to request you. Gwawulire banje eryo. Gwawuliranga ebigambo bino. Bino na kumutima gwo. Twawuleko wiki eno. Tujawuleko. Tubeere mu kusaba n'okusiiba. Tubeereko mu kwongera okufokasinga. Bulijjo tusome ekigambo. Bulijjo era tufokasinga. Naye Bayibuli egamba nti obuziba bukoowoola buziba. Obuziba bukoowoola buziba. Nga bwe tutambula ne Katonda. Abamu muli mu mawanga, muli mu nsi, mwenzibu ezikuteze, ekizikiza zigizigi, eky'omwoyo. Nga nawe mwennyini mukiwulira. Naye ng'obwa okwekuumira mu mwoyo, kyekijja okuwanirira. Nga certainly njja kugamba nti ekizibu si boss oyo. Naye ekizibu ye spiritual state. Gwe bw'oyimiridde mu mwoyo, osobola nnyo okulagira. Osobola nnyo commandinga how the boss should behave. Osobola nnyo komandinga, naye bw'onoobeera munafu mu mwoyo, ng'omwoyo gwo munafu, kiba kizibu okomandinga. Tojinza kuŋŋaana musumba ebirooto ebyabafu binnemeddeko, bikulemerako nga siteeti y'obulamu bwo obw'omwoyo, era naye ekyali nnafu. Ng'oba olina kulinnyisa ku levo, buli lw'olinnyisa levo, wabaawo ebintu ebimu ebitakyasobola kukusemberera. Therefore, let us pray and seek the face of the Lord. And fast. It is
Sagala chiba wanga chiragire chifudde eri mukama naye njagala chireta ngeddoboozi erino nakwoyo awulire banje eryo. Awulire banje eryo. Awulire obwetaavu obwo. So tukozese wiki eno. In fact tuba tusobola okukola ne tusinkananga ku makya ate n'akawungeezi. Ne tusinkana ku makya n'akawungeezi mu lugendo luno olw'okwongera okusemberera Katonda. Olw'okwongera okusemberera Katonda. Tulabye Danieri ekitabo devotion yaffe gye tuzizenga tukola nga ekimu ku bintu ebyamuwanguza kusaba baamunonyangako ensonga yonna naye ne bagamba ne balemererwa agamba okuggyako mu nsonga ezikwatagana ne Katonda we ne bamwetooloola eyo naye ng'era asuula buziba kye twasembye okulaba okubeera nti Katonda asobola n'omubikulira ebintu ebikyali mu maaso ebyali mu biro byaffe n'ebikyali mu maaso. Amaliriza agamba nti yabeera mu kusaba yali mu kuwubala yali mu kunoonya Mukama. Esuula y'ekkumi eraga nti yali mu kusaba n'okusiba kwali kwa nnaku abiri mu lumu. Malayika n'ajja atera amuleetera ebyama ebyo. Kitegeeza nti ekyama kino eky'okusaba n'okusiba kitwambaza amaanyi spiritually, kituwa access, kiraisinga spiritual antennas zaffe ku nsi y'omwoyo. So manyi tukolera mu rem olwaleero. Erimu abantu bangi aboogera ebintu bingi naye buvunaanyizibwawo okulondayo kwaba aboogera ebingi okwaba ababuulizi b'enjiri abangi okulondamu ebikuzimba ebizimba omwoyo gwe gwo ng'omuntu ebintu kambabulire ekintu kino Mukama yakinteekako oba yakindaga yanyamba okukitegeera nti bw'obanga owuliriza enjiri seeyasakira yokka naye enjiri eya buli musumba eya buli muweereza. Chumu kama ya chinga manze nkwa umuntu. Nkwa experience yangi. Ntiwe mba mpuliriza enjiri. Eyo umuntu ye naba abulira. Ntiwe mba njiri ya. Ntitute kuba chakulia. Nteke dwa njiri yanga alie chenyanja. Alie chenyanja akolatia. Echenyanja teba vubi kachivubi ke. Bachi soso la chivamu ama gumba. So ama gumba siga akulia gateke bali. Therefore obubaka bonna. Ababuulizi bangi balungi babuulira tubuulira bulungi nange kanneeteekemu tubuulira bulungi naye olumu mulimu amagumba mu bye twogera kati theyafo kyonna ekirabisenga eggumba kikwata okiteeka ebbali tokimira okufuna mpagama ya bwereere tokimira kiteeka ebbali gyamu ekiki ekifiikyo n'olwekyo njagala kubasaba tukozese wiiki eno mu kusaba n'okusiiba nga twagala okudipeninga tudipen tusimeko buziba w'ensulo z'obulamu bwaffe obw'omwoyo tusabe Katonda atuwe empowerment ayempawalinga emyoyo gyaffe tusabe okusemberera Katonda wonna w'obadde onafuye wonna w'obadde odiridde wonna w'obadde olabanga obulamu tebugenda ng'obulamu tebugenda ate tusuuleko ebuziba osobola okwerekereza. And by the way, it goes with just training the mind, informing the mind, tindi mukusaba na kusiba. Tindi mukusaba na kusiba. Omubiri gwo gumanyi command, bwoguwa command, wongo kasitaba kutegeza body system. Chiba chitegeza cells ezibanje mmere tezijja jibanja because they are informed, tituli mukusaba na kusiba. Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza n'olw'amakya g'olwaleero. Ekigambo kyo kitugambye nti munonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Mumusemberere nga bw'akyali okumpi. Mukama nsaba ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Otuwanirire okuva mu makya gano ag'olwaleero. Weekend etandise omwezi ogw'Okitoba. Mukama omwezi guno tuguwonga mu mikono gyo. Ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tusabe ekisa kyo leke emmeeme zaffe leke emitima gyaffe. Gikusemberere ayi Katonda ow'eggye. Tusabe enjala n'ennyonta Mukama. Tusabe enjala n'ennyonta okukola ebintu. Ayi kabaka ow'ekisa ebyobwa Katonda mu ngeri etali ya bulijjo tubadde tulina ebya bulijjo Mukama tubadde tulina bye tumanyidde Mukama tubadde tulina bye tutambulirako naye tusabye omwoyo omutukuvu otukomeko kome ku mitima gyaffe kome ku magezi gaffe koma ku mmeemeeza ffe Mukama wabeerewo okubaguka wabeerewo okuyaayaana twambaze ekisa ekyo waliwo omuntu nga tasiibangako tamanyi na kumanya bakikola batya nkwegayiridde omwoyo wa Mukama alinga ng'oyo muluŋŋamye kubanga
oyagala tubeere jje ery'amaanyi, oyagala tubeere Bayibuli egambye nti watuteeka ku musingi ogw'olwazi nga n'emiryango gy'emagombe tegiyinza tuyinza. Naye tulabyeko okusoomoozebwa Mukama ng'emiryango gy'emagombe gigolokose, emiryango gy'emagombe nga gitutaayiza, emiryango gy'emagombe ne gitusalako, emiryango gy'emagombe ne gyekulumbazza mu masekkati gaffe, mu bulamu bwaffe. Naye tukwegayiridde omwoyo wa Mukama ku mulundi guno nga tweyawulako ebintu ebirala byonna. Mukama tusabe ekisa ekyo, byonna ebibadde bitulayivaatinga, byonna ebibadde bitubuzaabuza, byonna ebibadde bituwugula, ayi Katonda ow'eggye bitubeere wala, tukowoola emmeeme zaffe okukomawo gy'oli Mukama, tukowoola ebirowoozo byaffe, tukowoola omuntu waffe ow'omunda, tukowoola emyoyo gyaffe Mukama okukomawo, ayi Katonda ow'eggye, okutuulaawo mu maaso go, okukomawo ayi omuyinza w'ebintu byonna. Jangu otubeere gwe abeera omulamu ennaku zonna, jangu otubeere gwe atajjulukuka, jangu otubeere ayi Katonda ow'eggye. Golola omukono gwo Mukama, golola engalo yo ayi Katonda, golola omukono gwo gw'entiisa era ogw'amaanyi. Tukwegayiridde omwoyo omutukuvu, tukwegayiridde Katonda ow'eggye, tukomeko Mukama wabeerewo fokasi nga Bayibuli bw'egambye nti mulowooze ng'ebiri waggulu Kristo gy'ali bwe muba mwafiira wamu naye, mulowooze ng'ebyo, tufumiitirize ku ebyo. Nkwegayiridde Katonda omulamu, nkowoola emmeeme yange, nkowoola emmeeme z'aba prayer watchers Mukama wonna wonna gye bali Katonda ow'eggye, tukolere wiiki ey'enjawulo. Wabeewo ebintu ebisaanuuka okuva mu bulamu bwaffe, wabeewo ebintu ebimenyekamenyeka, wabeewo ensulo ensozi ezisiguukululwa, wabeewo ebisimbe by'otaasimba Mukama ebimenyekamenyeka, wabeewo endagaano ezikutuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu, wabeewo endagaano z'omubi z'abadde akyalinako claim buli grip yonna, buli point of contact omulabe gy'abadde alina ku magenda gaffe, ku bulamu bwaffe, mwebyo ebibadde bijja byeyoleka nga byeyolekera mu nsi ey'omwoyo, nga byeyolekera mu birooto bye tuloota, ayi omuyinza w'ebintu byonna, tusaba ayi Katonda ow'eggye nti twambaza amaanyi, twambaza amaanyi, twambaza amaanyi ayi Katonda ow'eggye. Bayibuli eyogera n'egamba nti Isaaka n'ava mu kifo ekyo n'agenda mu kifo ekirala mwe yasima oluzzi, oluzzi olutaalwanirwa, oluzzi olutaakaayanirwa. Kyeruvudde tusaba ayi omwoyo omutukuvu tutwaleko mu buzibu obwo, obw'ensulo ey'obulamu, obw'ensulo y'okubeerawo okwo, nga tutambula olugendo luno, nga tuyita mu bulamu buno Katonda ow'eggye. Wiikendi tubeerere ya njawulo, wiikendi oyogere naffe Mukama. Baako ebyama by'obikkula Yesu, baako ebyama by'obikkula buli olabyeko mu byawandiikibwa Mukama, nga buli abaakusembereranga, abaawaguzanga ne batuuka mu nsalosalo, mwofugira omwoyo w'amagezi, omwoyo wa Mukama wabaluŋŋamyanga, wababikkuliranga ebisibo eby'ekyejo. Nsaba mu wiiki eno Mukama ebyo bikutuke, ayi Katonda ow'eggye, omukono gwo oguleeta deliverance gubeere ekitundutundu ku bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu, gubeere ekitundutundu ku bulamu bwaffe ayi Katonda ow'eggye. Otuwa amaanyi omwoyo wa Mukama, otwambaze ekisa omwoyo omutukuvu. Abali ku mirimu Mukama nga tebasobola kusiiba, nabo bawe ekisa, oba basobola kusaba basabe, tubeere focused Mukama. Anaasobola okulokolawo eddakiika ettaano azikozese effectively, anaasobola okulokolawo eddakiika ekkumi azikozese effectively, asobola okulokolawo eddakiika asatu azikozese effectively Mukama. Nkwegayiridde Katonda ow'eggye, onowulire essaala n'eyooyo anaagisaba ng'alina kugitwala mu kinaabiro, nga gy'alina okwekweka, alina okugitwala mu toyireti nga gy'alina okwekweka Mukama, onoowulira, onoomenya ebisibo eby'ekyejo, ayi omuyinza w'ebintu byonna. Emikono gyaffe ogiwa omukisa Mukama, kabaka w'abakabaka, buli kye tunaakwatako, buli kye tunaakwatako begaba maloko gasimbuke, ebirwadde bive mibiri gyaffe Mukama, bive mu bulamu bwaffe ayi Katonda. Tusabye wiiki ey'enjawulo ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna, etubeerere bubeerezi entandikwa ey'okutambula olugendo olw'okusemberera Katonda olutakoma Mukama, olwo oluberera ayi Katonda ow'ekisa, omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo ebintu bingi ebadde bizenga bitukyankalanya, abalaba abadde mu maziga nga bakaabyemu bukaabi, naye Katonda ow'ekisa, tugolokoka okuva mu kukaaba obukaabi, tugolokoka okuva mu kwekubagiza, tugolokoka okuva mu kwesaasira n'okwebuuza ebibuuzo ebitalina ansa, nga tutwala eddaala ery'okuteeka mu nkola, nga tugamba kale katusemberere Katonda, nga tugamba kale katunoonye Mukama y'anaatuyamba, katunoonye Katonda y'anaatubeera. Twewaddeyo gy'oli omwoyo omutukuvu, twewaddeyo gy'oli, ojje otuwanirire, ojje otusobozese mu buli kigambo kyonna, mu buli nsonga yonna. Tukwesize omwoyo wa Mukama, tukwesize macha g'olwaleero, yongera okwogera naffe ayi Katonda ow'eggye. Buli ssekinnoomu ku ffe, baako omugugu gw'oteeka ku mutima gwe, beerako omugugu gw'oteeka ku mutima gwe Mukama, baako omugugu gw'oteeka ku birowoozo bye, baako omugugu ayi Katonda
mulondo weje waliwo abamalirira nga bagamba naye mbatolinze n'ensonga eno mbatolinze n'ekigambo kino nsabye ekisa Mukama ekimenya ebyalemerawo ekikutula ebyalemerawo ekikutula ebyagaana ekikutula ebyagaana ebibadde biwangaddewo ebbanga ebibadde biremeddewo Katonda weje nga ne bannyini byo nga bagamba ekyo kyagaana nakivaako Mukama Katonda w'ekisa diringana byo Mukama diringana byayi Katonda tuwalule Mukama walule meme zaffe walule mitima gyaffe wabeerewo okusemberera mu buziba ayi Katonda mu buziba Katonda weje omuyinza w'ebintu byonna twerongoseze Mukama longosa nongosa endowooza zaffe longosa nongosa emitima Mukama longosa ebirowoozo longosa ebikolwa byaffe ayi Katonda weje tutwaleko omutima ogw'ejjinja gutwale otutondemu omutima omuggya otutondemu omutima omuggya ontondemu omutima omuggya oguyayanira Katonda ontondemu omutima omuggya oguyayanira Mukama ontondemu omutima omuggya ontondemu omutima omuggya ebirowoozo ebijja Mukama ayi Kabaka w'abakabaka oddemu onzijuze omwoyo wo Yesu damu otujuze Mukama damu otujuze ayi Katonda juza abaana ab'obuwala juza abaana ab'obulenzi juza abali ku mawanga juza abali mu mirimu nkwegayiridde omwoyo omutukuvu wabeerewo okujjula ekigere ekirala Mukama eky'omwoyo omutukuvu ku lw'omuwala oyo ekifo kyakolamu nga kirimu obusamize nga kirimu obuwonge nga kirimu amalogo nga geegasse n'ag'obuzaaliranwa nga geegasse okumutaayiza nga geegasse okumuziyiza naye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nsaba okujjuzibwa okw'omwoyo omutukuvu nsaba okujjuzibwa okw'omwoyo omutukuvu Mukama nga betambula olugendo luno Mukama nga betambula wiiki eno ayi Katonda w'ekisa wabeerewo levels ez'okujjuzibwa mu mwoyo ez'okujjuzibwa mu mwoyo okujjuzibwa n'okuweebwa amaanyi amaanyi agava gy'oli omwoyo omutukuvu ye gwe maanyi agasinga byonna ye gwe maanyi otusaasire wetukubeeredde ewala wetukubeeredde ewala w'otuyaayaanidde ng'oyagala tukusemberere naye nga tulina ebituwugula naye nga tulina ebitulemesa nga waliwo ebituziyiza emirimu nga gituyitirirako obuzito ne butubeera bubi ne tulemererwa Mukama tukwegayiridde Katonda weje tukwegayiridde omwoyo omutukuvu tuwalule Mukama tuweeke ekiseera ekimala okwongera okugazeetinga obudde Mukama okugazeetinga ebiseera ebyokubeera mu maaso go okugazeetinga ebiseera wakati mu nsi embi wakati mu nsi ekutta ekizikiza mwe tutambulira Katonda weje ayi Kabaka w'abakabaka oli Katonda y'omu eyayamba ba Danieri bwe baali mu nsi ye Babiloni ensi ejjudde obubi ensi eyali ejjudde obusamize eyali ejjudde obulogo naye Mukama tewalemererwa kudemonstratinga maanyi go kudemonstratinga kisaakyo eri obulamu bwabwe Mukama naffe gyevudde tukwegayirira mu biro byetulimu eby'oluvannyuma mu biro byetulimu nga twesunga nga tulindirira okudda kwa Kristo tuyambe Katonda weje tujjeko ebikolwa ebyekko twejjeko ebikolwa ebyekko Mukama twejjeko ebikolwa ebyekko tujjemu ebyambalo tujjemu ebyambalo by'ekiro tutambule Kabaka w'abakabaka tutambule nga twambadde tutambule nga tuwoomye nkwegayiridde omwoyo omutukuvu taata nsaba okuyita mu wiiki eno tusuuleko ekyama omwoyo w'okwegayirira omwoyo w'okwegayirira omwoyo w'obwegayirizi the spirit of intercession the spirit of intercession Mukama oyo gwensaba eri ba prayer watchers Mukama eri abeegayirizi Mukama eri abasabi ayi Katonda nsaba omwoyo w'obwegayirizi may the spirit of supplication may the spirit of intercession come upon our lives ayi Katonda weje tuwomwoyo oyo Mukama tuwomwoyo oyo ayi Katonda Bayibuli eyogera n'egamba mu Zakariya n'ogamba nti ebiro bijja lwendiyiwa omwoyo gwange lwendiyiwa omwoyo gwange lwendiyiwa omwoyo gwange twabo bonna abalina omubiri okyogera mu Yeweri 2:28 kyokka ate era mu Zakariya n'okomawo ng'ogamba nti eri Isirayiri ndibawa omwoyo of prayer and supplication a spirit of supplication a spirit of intercession spirit of supplication Mukama tuyambe tuyambe Katonda weje binje bitumalako obudde binje bituugula ne tubeera bize ne mubitazimba ne tubeera bize ne mubitagasa obudde bwaffe ne butunyagibwako naye tusabyayi Katonda weje okuyita mu wiiki eno Mukama ebirowoozo byaffe Mukama amagezi gaffe Katonda wange okufumiitiriza kwaffe kubeere focused gy'oli kubeere focused gy'oli ayi Kabaka w'abakabaka ababadde bakwatiddwa ababadde basibiddwa enjegerezo omubi enjegerezo omubi
ayi katondo weje tuzira giro kukutuka tuzira giro kukutuka okwa ukana nobula mwa fe buli chenechi bade chifuse chisiba chisibe chejejo bekachi kutuke kutuke cha ukane nobula mwa fe cha ukane na magenda gafe chemvude nkuyita omwoyo omutukuvu chemvude nkuyita omuyinza webintu byonna chemvude nkuyita gwabira omulamu ennaku zonna chemvude nkuyita katonda atalemererwa chemvude nkuyita chemvude kowola nga tukusemberera mukama tatubeera wala nga tukusemberera tuwe ekisa mukama ekyenenya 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 mu maaso go ekyenenya ebyo ebyatulema mukama ebibadde byagaanirawo abantu abaatulema okusonyiwa emitima gisumulukuke nsaba ekisa mukama ekisumulula emitima ekisumulula emitima ekisumulula emitima ekisumulula emitima ayi katonda weje buli bifundikwa byonna ebibadde ku mitima gyaffe buli bifundikwa byonna ebibadde mu nda zaffe tulina betwanyikira nga tulina abatukola obubi nga tulina abatukosa ayi katonda weje ne twegalawo ne tunyiga ne tubakyawa nkwegayiridde katonda omulamu leka kitubeerera ekiseera ekyokusumulula ekyokwejja mu makomera ekyokwejja mu njegere ekyokwejja mu busibe wali olwetugaliddwa naye nga ffe twegalidde lwa butasonyiwa nga ffe twegalidde lwa bikolwa byaffe nga ffe twegalidde kubanga twanyiga kubanga twakosebwa naye mukama tusumulule okuva mwoyo gwamalala ogutulowoozesa nti ffe tuli bakitalo obutakolebwako bubi ogutulowoozesa nti ffe tuli bakitalo obutakosebwa ayi katonda ow'ekisa jangu otuyambe jangu otuyambe yesu jangu otuyambe mukama jangu otuyambe ayi katonda obulamu bwaffe tubutadde mu mikono gyo amagina gaffe tugatadde mu mikono gyo mukama nga tukwesize ayi katonda ow'ekisa osobola okutuyamba osobola okutuyamba osobola okutuyamba oli waggulu w'ebyo ebitutaayiza oli waggulu w'ebyo ebituzingiza oli waggulu webye bitwetoolola oli waggulu wabyo mukama tukwegayiridde yesu tuyambe tutambulire mu kigambo kino ekigambye nti munoonye mukama mukama nsaba enjala eyo nsaba ennyonta eyo mukama egwe ku mitima gy'abasabi egwe ku mitima gy'abeegayirizi egwe ku mitima gy'abo abakwagala egwe ku mitima gy'abo abakwagala abawulira obubaka buno mukama ababugoberera katonda weje mukama katonda w'ekisa ababugoberera ku youtube ababugoberera mukama okuyita ku mukutu gwa facebook ayi katonda w'ekisa koleeza omuliro mukama koleeza omulira ayi katonda wali waawulira ng'agasaba gaagenda wali waawulira nga yakomadde okusiba ng'emmere emusibye emmere emusibye emiguwa emmere emusibye emiguwa bye yali awangudde kati byakomaho bye yali eyawangula edda byakomaho obunafu nga bumusazeeko obunafu nga bumwetoolodde ayi katonda ow'ekisa nsaba obagule otutonyezeeko enjala n'ennyonta mukama tutonyeseeko enjala n'ennyonta ayi katonda totuganya kukoowa totuganya kuzirika totuganya kuwanika naye tuwe embavu naye tuwe amaanyi twewalulire omwoyo omutukuvu twewalulire kabaka w'abakabaka otunaazeeko buli mpitambi otunaazeeko buli mpitambi naazabulisa kino omukufe ayi katonda weje mwebyo ebibi ebyekweka ebyekweka mu nda zaffe mwebyo ebibi ebyekweka ebitalabika mukama bye tutamanyina kumanya nti bibi mu maaso go bye tutamanyina kumanya nti tebisanyusa mu maaso go mukama naye nga tubitambulira naye nga tubikola tweyagala tubikola tubisanyukiramu naye nga bibi kyenvudde nsaba ayi katonda osabukulule emitima gyaffe ayi kabaka ow'ekisa tunaayogera ng'omuddu wo Dawudi bwe yayogera n'agamba ti search me Lord search me King of Glory search my mind search my thoughts search my heart we wabaawo obubi mukama buveeyo we wabaawo obubi ekibondo ky'obubi ekitula mu mutima ekibondo ky'obubi ekitula mu mutima gwange ekitula mu ndowooza yange mukama katonda w'ekisa nkwegayiridde kabaka w'abakabaka kisimibweyo ng'abantu bwe basima ekiswa ne bajja munnamunswa nkwegayiridde omwoyo omutukuvu nkwegayiridde omwoyo wa katonda kyalira obulamu bwaffe mu ngeri ey'enjawulo weegazaanye mukama weegazaanye ayi katonda weegazaanye yesu weegazaanye omwoyo omutukuvu weegazaanye katonda weje nga tugaziye ensalosalo ezitula mu maaso go nga tugaziye ensalosalo ez'obudde naawe ayi kabaka w'abakabaka twagala kutambula wiiki namba nga tuli mu maaso go nga tweyawuddeko ayi katonda weje naye amaanyi galina kuva gy'oli naye obusobozi tetusobola kugamba titunaakikola tetusobola kugamba titunaakiyinza mu busobozi obwaffe amaanyi gaffe gakoma ne bwolumu we tuba tweteeseteese n'olumu we tuba twetegese tulabiraawo nga waguddewo bye tutapulaninze nga waguddewo ebitujjeewo nga waguddewo ebitwerabizza ayi kabaka ow'ekisa naye gwe bw'obaawo noj
jotu yamba, no jotu wanirida, no ugula, ebi tu ugula, ayo moyo mutukufu, chevu detu saba, totukowa, totuchawa, totugoba mukama, totuleka, na yetu yayana, utuyayana mukama, okusemberera, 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 tuobu zibobo, okusule buziba, mumitima jafe mukama, okusule buziba, okusule buziba, abadebata kuyayani rangaku, mukama bagubogukwe, babaguko kuyayani ra, babaguko kusemberera, nkwega iri dekolezo muliro, nkwega iri dekolezo muliro, ayi katondo wechisa, nsabe iri andelio, iri njala ninyonta, eyobu wakatonda, iri njala ninyonta, ebidalabio na wibita koleda makulu, ebidalabio na wibita koleda makulu, ayi katondo wechisa, tunabida banga butalimu, tunabida banga butalimu, ngatu kusemberede, tunabida banga butalimu, obulimba wensi, butubere wala mukama, tunabida boku butalimu, na yetu na hayayana, okubera wobera, awonyweleze mitima, awonaliza mukama, tuenalize nkwega yirite, tuetukulize mukama, tuetukulize katondo weje, tukuze memeza fe, ezichafu wade, olwe nyombo, ezichafu wade, olwe vinyizo, ezichafu wade, ayikaba kawaba kabaka, olwe obutasonywa, olwe okwera likirira, eriyo natosi, erizenga liegata, kumemeza fe, eriyo natosi, olwe okusungu wazibwa, obusungu buze wetuma, obuchainga buze wetuma, tukwega yirito moyo mutukufu, tukwega yirito moyo wakatonda, jangu kubolo kula, jangu kubo tasa, jangu kubo tuyamba, muli nyeri ya Yesu, tusala wo ayikatonda, okugazia, ensalo salo zobla mwafe, okugazia, ayikatondo weje, mumasogo, gweto lituleka, baibuli yeyogede negamba, inti yegwe watulonda, sifetu wakulonda, yegwe watu wagala, fenga letu nakuwagala, notu sembeza, notu yitabana, ayikabaka wabakabaka, na yewe tuwade tutambula mlugendo, tuzisinkanye, ebi tuzema bega, ebi tuzema bega, ebi tunafuya, ebi tugamba temwe yongi layo, ebi tugamba antimukomao, na yebaibuli yetu gambe, tegwe ya tandiko mulimu wa mulonje, ono kumaliriza mukama, ono kutukiriza, gwe yando kula mukama, togenda kundeka, togenda kundeka Yesu, tolireka meme yange, tolireka moyo gwange, tolireka mutima gwange, tolimpayo, eri obunya mukama, tolimpayo, eri okuzikirira, tolimpayo, eri geyena mukama, na yolitaso moyo gwange, na yolitase meme yange, olitaso moyo gwange, mumagombe mukama, ayikatondo weje, kemvuden kuyayanira, kemvuden kukowola, ayikabako wechisa, neriba wocha zibona, tobako gwoyitako, tobako gwoyitako mukama, banja basitwa goringa, naba munga tebamanja kola, ayikatondo weje, abali bade mukusaba bwe bagenda banabi bobulimba baba kyayiso okusaba bwe bagenda banabi bobulimba baba gama anti bajja basabira naye katondo weje olwo obulimbo obwo obulamu bwabwe omulabe nafuna watula omulabe wafuna bwabo bikirako nabunyogoza nabunyogoza abalala baba gamba mutebalina kusiba tebalina kusiba ekyo nakyo omulabe nakikozesa nabagoba ku kintu ekyali bayambye ku kintu ekyali basumulude nga mukama waffe gwe wayogera n'ogamba nti waliwo ebintu ebitavaawo awatali kusaba na kusiba ng'ebyawandiikibwa bitulaga nti Yesu mwene omwana wa Katonda n'ayingira mu kusaba n'okusiba okumala kwa nnakwana ay'omwoyo omutukuvu ay'omuyinza w'ebintu byonna ng'ekkanisa wabadde w'amayengo aganyogoza wabadde w'amayengo aganyogoza agaddiriza aganafuya mukama aganafuya omulimu aganafuya obuweereza aganafuya abalonde ekirumayi Katonda ebiro bingi Katonda wange omulaba akozesezza akozesezza faabo ogezi akozesezza babuulizi omulabe buli lwalinnya n'atuuka ku kituuti n'awamba olulimi olulimi lw'ababuulira olwo luwabya bangi olwo luwabya bangi kale Yakobo kyekyamuwandiikisa n'agamba abooluganda abayigirizwa temuba bangi abasomesa mulimu okuba bangi kubanga mwe muwabya ebibiina nkwegayiridde omwoyo omutukuvu otusaasire otusaasire mukama otusaasire ayi Katonda wenna wetubabisizza wetuwabisizza mukama wetuwabisizza ayi Katonda wetwogedde ebitakwatagana wetu ogedde ebinafuya emitima gy'abantu bo wetwogedde ebinafuya ebirowoozo byabwe abaali situekinze abaali ewaddeyo abaali sikunuukiriza okuwulira eddoboozi lyo naayi Katonda weje mu ebingi ebyogerebwa nabagamba tekyetaagisa tekyetaagisa ne babasomera ennyiriri nti kyetaagisa kulya na kunywa mweyetaagisa kulya na kunywa abalala balemereddwa n'okukola ebikolo ebyobwa Katonda abalala babagoba ku bimu bya kkumi abalala babagoba ku biweebwayo ayi Katonda weje enjiri yonna ng'ebuulirwa enjiri yonna byonna jangan
wajiri omwana w'omuntu natabulwa abalonde bone batabulwa ne batabulwa katondo weje ngabibuza tukolechi kiri wache tubatukola kiri wache tubatakola ayika bakawa bakabaka jango tuzebujja jango tuzebujja werungamize kanisa werungamize kanisa Yesu wayogira nongamba nye kunteke kanisa kulwazi ne miryango je magombe tejiri bayinza era chemfu densaba ngabwayogira nongamba kimunsi muline naku na yemugume kubanga sempangute nongamba kalengenda na Yesu genda balikanga bamulekwa mbalekere omubezi omoyo omutukovu oyali bajukiza oyali basomesa oyali bategeza omulonjo omoyo omutukovu tutomedde wakobo tuli wala omoyo omutukovu wakwale tukufuddeko tetukufokasinzeko ememeza fe tevudezi wabisibwa tevudezi walulwa mubiruyi byabasajja mubusungu bwabantu muntalo zabantu ayi katondo weje omuyinza webintu byonna tukwegayirire tuze bujja tukomye womunnono ezobwa katonda tukomye womunnono ezobwa katonda tukomye womwebyo ebyongera okuyunga emitima gya fenawe ebyongera okuyunga ememeza fenawe ayi katondo weje nkwegayirire omoyo omutukuvu leke tubeerere wiki eyokudde obujja leke tubeerere wiki eyokusemberera katonda eyokulaba omukono gwa mukama ayi katonda wekisa tukwesize sebo tukwesize mukama tukwesize ayi katonda totuwaayo eri obubi naye twerokolere naye twerokolere sumulula endowooza yaffe ayi kabaka w'abakabaka buli kasasiro yenna gwe twayingiza buli kakica yenna gwe twayingiza okuyita mu bye twawulira okuyita mu bye twawulira nga twawulira bingi ne tutasosola mukama ayi katonda weje kyovudde oyogera n'ogamba nti mulesenze oluzo lw'amazzi amalamu mulesenze oluzo lw'amazzi amalamu ne mugenda mwesimira ebidiba ne mwesimira ebidiba ayi katonda weje otusaasire gwe twesimidde ebidiba gwe twenoonyereza ababuulizi aboogera bye twagala okuwulira aboogera ebitusanyusa bwati ng'amatu gatusiiwa ng'amatu gatusiiwa ng'amatu gatusiiwa nga tulina bye twagala okuwulira n'olwekyo kati olwaleero olw'okuba tuli mu nsi nga tuli mu biro ebyava kyokyaki ey'okubeera ng'omuntu agenda ku mutimbagano ne yeenoonyeza anaayogera ayogera bimusanyusa ne yeenoonyeza ayogera by'ayagala ne yeenoonyeza ayi katonda weje ndaba okutuukirira ku ebiro ndaba okutuukirira ku ebyawandiikibwa mu nnaku zaffe mukama Abayibuli egamba tibalyeteera w'ababuulizi aboogera ebi baagala okuwulira ng'amatu gabasiiwa ayi katonda w'ekisa olwaliraawo we tuli olwaliraawo we tuli ku mutimbagano ng'omuntu asobola okuswikinga n'agamba ebyo si byagadde ebyo mbiganye n'agenda n'ayeenoonyeza gye byayagala ayi kabaka w'abakabaka ne gye tukomye okwesimira ebidiba byaffe gye tukomye okwesimira ebidiba gye tukomye okuwulira bye tweyagalira ebitusanyusa ebisanyusa obw'obuntu waffe gye tukomye okusibibwa gye tukomye okunyogoga gye tukomye okunafuwa ayi katonda weje ne tugoloka ne twebuuza oba nabaaki bwe tuba twali tunywa amazzi g'omubidiba tetujjukira nti bwe tuba tuganywa goonoona emmeeme zaffe tetujjukira naye wamala kuyita biro n'owulira ng'eyali asaba takyasobola kusaba n'olaba ng'eyali ayina ennyonta y'ekigambo ng'emunyagiddwako ng'emunyagiddwako ng'alina kakica gwe yawulira ng'alina ekyayingira kyeyaganya ne kinyogoza omwoyo gwe ne kinyogoza ayi katonda weje otusumulule ng'ababuulizi ebiro bingi tubuulirira mu nnyombo tubuulirira mu ntalo ayi kabaka w'abakabaka nga ge mafuta agatambulira ku bigambo bye tubuulira nga ge mafuta agatambulira ku njiri gye twogera ayi katonda w'ekisa abantu be babiwulira ne binyogoza emitima ne bikuba ebirowoozo byabwe ne bikuba amagezi gaabwe wakati mu kutabulwa abamu ne babivaako abala ne bawanika ababadde mu lugendo nga beeyongerayo ne basalawo okuyimirira ayi omwoyo omutukuvu jangu tukomeko tuddemu tusimbule nga bwe wayamba nga Isirayiri Bayibuli egamba bwe baali bayita mu ddungu bwe baali batambula wabawanga empagi ey'omuliro mukama okubayisa mu kiro okubayisa mu kiro empagi y'omuliro nga bagigoberera ayi omwoyo omutukuvu obudde bw'emisana wabawa empagi ey'ekire gye baagobereranga ne batabula ne bakwata ekkubo wayagala bakwate kyenvudde nsaba omwoyo omutukuvu omwoyo wa mukama yegwe empagi eyo omwoyo omutukuvu yegwe ekire ekyo ekiruŋŋamya eddoboozi ery'omunda eddoboozi eryogera eddoboozi erikubiriza n'olwaleero waliwo omukazi waliwo omusajja ng'aliwulira nga lizeemu nga limugamba naye lwaki tosiiba nga limugamba naye lwaki tonoonya mukama nga limugamba naye golokoka onoonye golokoka osabe emugamba naye golokoka osoma ekigambo ayi omwoyo omutukuvu eddoboozi eryo tubadde tuliziyizza tubadde tuli kwenkinga ayi kabaka w'abakabaka nga tulizikiza nga buli bwe kitugamba nga tugenda nga tunoonya ku
tivi ebiliko ebinatu sanyusa byetulowoza ebinatu wemirembe naye yechukomyo kubinonya nokunyugoga nokuwola nokunafua naye tukomyewo tukomyewo mubezi omoyo omutukuvu tukomyewo jyoli tukomyewo sebo nobulamu bwaffe tukomyewo sebo ngeranga twegayira komyawo ekanisa komyawo abooluganda ayikabaka wabakabaka mwobunyogovu obungi ayo omwoyo wa mukama tukwegayiridde longosa ebituuti longosa ebituuti longosa emitima ayikabaka ow'ekisa longosa ebifo mwetukuŋŋaanira mukama emitima gyaffe ng'ogikomyeko ng'ogigyemu obubi ng'ogigyemu obutali butuukirivu olwo nno tuliyimirire olwo nno tuweereze mu kuweereza okw'amazima ebigendererwa ebibi bitubeere wala ebigendererwa ebikyamu bitubeere wala tubeere n'ebigendererwa ebizimba obwakabaka ebizimba omulimu gwo ebizimba abantu bo ayi katonda bwejje tuleme okunoonya okwekkusa tuleme okunoonya okweriisa naye ayi katonda tunoonye gwo w'amazima ye gw'oba okola omulimu ye gw'oba oyamba emitima ye gw'oba oyamba abaana ab'obulenzi abaana ab'obuwala nkwegayidde omwoyo omutukuvu tuteeka byonna wansi tuwe ekisa ekyo okuyita mu wiiki eno nsabye mukama otuwe ekisa ekyo ekiteeka byonna wansi ekiteeka byonna wansi ekiteeka byonna wansi to let go tuwe ekisa mukama to let go ebyo by'okyawa tubikyawe by'otayagala tugaana okubyagala mukama tukyawe ebyokyawa tukyawe ebyokyawa twagala ebyoyagala nkwegayiridde mukama ndoŋŋamya ebigere byaffe ndoŋŋamya okusalaba okwaffe mu linnya erya yesu era tuyimiridde enkya y'olwaleero okulumbagana amaanyi ag'ekizikiza okulumbagana emyoyo emibi emyoyo emibi egyo egiwulidde nga tulangirira nga tugamba wiiki eno yakunoonya mukama egyo egiwulidde nga giwulidde mu buziba nga giwulidde nga twogera nga giwulidde ne giddayo okusteginga okusteginga olulumba nga gyagala okulumba omwegayiriza oyo nga gyagala okulumba omusabi oyo omulonde wa mukama tuyimirira mu linnya erya yesu okusazaamu buli nteekateeka ez'emagombe buli nteekateeka ez'ekizikiza buli nteekateeka ez'omubi tuzisazaamu mu linnya lya mukama waffe yesu tuzisazaamu tuzijjulula mu linnya erisinga amannya gonna tuzisazaamu enteekateeka ez'endwadde tuzisazaamu mu linnya lya yesu tuzambula obuyinza n'obufuzi tuzigaana okulaba omukisa tuzigaana okuyimirira tukoowoola omuliro gwa katonda gwokye buli dayimooni yonna buli muzimu gwonna buli omuzimu gwonna ogusupavayizinga ogumonitalinga ogutunuulira oguketta mu nkambi y'obwakatonda oguketta mu bwakabaka oguketta mu buziba bw'emitima gyaffe okunoonya byetuteesa okunoonya byetuteesa mu linnya erya yesu emyoyo gye tugikumako omuliro onkya y'olwaleero tugikowolerako omuliro omuliro ogwokya twokya mu magomba ago tugalumba mu linnya erya yesu sitaani tolina buyinza n'emizimu gyo temulina buyinza ku bulamu bwaffe temulina buyinza ku bulamu bwaffe kristo yabawangula ku musalaba egologoosa omusaayi gwe yayiwa gweyayiwa kumala okutaasa obulamu bwaffe okutaasa amagenda gaffe olwakyeva tutwala obuyinza obutuweereddwa mu kristo yesu okuziyiza emizimu okuziyiza sitaani okuziyiza ebyokoola okuziyiza tuziyiza tuziyiza agooya ago agawamba ababuulizi tuziyiza agooya ago agawamba abaana ba katonda agawamba ne gabawugula ne gabawuza ne gaboogeza ebyobulimba ne gaboogeza ebitali katonda ne gaboogeza ebyobuntu ebyobuntu obuntu ebyobuntu obuntu ebitalungamiziddwa mwoyo mu linnya erya yesu tulumbagana buli nkoleza ekizikiza tulumbagana buli maanyi amabi tulumbagana ebiyita mu ndwadde tubikumako omuliro tubitematema tubiyuzaayuza mu linnya erya yesu enjegere zikutuke enjegere zikutuke enkola z'emagombe tuzikumako omuliro tuzikumako omuliro waliwo entaana ezibadde zasamye ng'oyo bamulamuza nga n'ebiro bye tebinnatuuka naye mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu tuziggalawo tulagira entaana ez'okweggala nga twogera mu bwengula nti sitaanita tolina buyinza ku bwakabaka bwa katonda tolina buyinza ku balonde ba mukama tolina buyinza ku muwala oyo kasita yeyatula kristo okubeera omulokozi we yayingira mu ndagaano ey'omusaayi gwa yesu yayingira mu ndagaano ey'olubeerera endagaano empya mu linnya erya yesu kyevudde njogera eri emizimu egy'obuzaaliranwa eri emizimu egirina kleimu mu nnyumba eyo egirina kleimu egirina ligo gurawune ku musaayi ogwo nga jjo gyakwata nga
ajyo jigoberera ngabaji wa assignment yakunonya abazali bwa munyumbeyo abazali bwa musajoyo abazali bwa mukazoyo tojikuma komuliro tojitema tema tujambula byiza nobufuze tunafuya buli magombe gonna tunafuya buli nkwezonna buli chonna echebadde chirumba echebadde chigolokoka agoyo agalumba abana bawala ngabayi basse muchiro muri nyeri ya Yesu ga spiritual husbands tugamala mu amanyi tugakutula kutula tugamala mu amanyi muri nyeri ya Yesu mwana wa Katonda mulamu tugamala mu amanyi muri nyeri singa manya gonna agoga spiritual wives tugalumba agalumba abasajja abagalumba abasajja muri nyeri ya Yesu mu ibiro ebyekiro tugalumba tugatema tema tugamala mu amanyi muri nyeri singa manya gonna ebyebyokola ebijira mu malugo ebijira mu malugo ebijira mu malugo abafuwe mmire gabateka ya manya gaba tukuvu ngaba gatula ngaba bakileyiminga ngaba bakowola ngaba bafuyire mmire muri nyeri ya Yesu tuisazam tuyambulo byiza nobufuzi tuzikiza agotago tuzikiza agotago gagoto gaba nabibo bulimba agota gakileyiminga amanya gaba londe amanya gaba tukuvu muri nyeri ya Yesu tugazikiza tuzikiza agotago galemo kuyimirira galemo kulaba omukisa muri nyeri ya Yesu ememe zaba tukuvu zitasiwe emibiri jawe zitasiwe amagenda gafe gatasiwe muri nyeri ya Yesu mwana Katonda mulamu omoyo omutukuvu jangu tukwesize mukama tukwesize ayi Katonda genda wamu nafe mukama ne mumacha golwalero yongera okwogera nafe ayi Katonda wekisa ebirowoozo byaffe mukama bibere fixed joli mukama bibere fixed joli bibere focused mugwe ayo omoyo omutukuvu take over the faculties of our minds oh Lord may you take over the faculties of our thinking oh my God may you take over the faculties of our meditations oh Lord as we meditate upon your word may you take over I pray may you take over I pray may you take over Jesus may you take over my God may you take over King of Majesty may you take over Lord and we surrender to salawo kwewayo joli okole mukama we gazanye toganya mu byoyo toganya birowozo nokogereza kwa mubi tobikanya yikatonda tobikanya katonda weje omulowozo ebyo ebirowozo ebyo ebizenga bidia omutima gwa mukazoyo omutima gwa mukazoyo omutima gwa muwaloyo omutima gwa mulenzoyo ebirowozo ebyo bibi omulabe byabadayisam ngamugamba bikula bikula kafana nyako ngamugamba bikula bikula kafiri mwako ngamugamba bikula ayikatonda weje okwogerezebwa okwo okukumibwa enjale y'omubiri okwegomba kw'omubiri okwegomba kw'omubiri tugulagira gusirike tugirakire sirike muli nyeri ya Yesu mwana Katonda mulamu ayikatonda weje obeke ebyama byotubikulira okuyita mu wiiki eno obeke ebyama byotubikulira boyise mukama bawulire eddoboozi lyo abadde mu njegere bateebwe I declare and declare a deliverance of God that comes from you omukono gwa mukama gukomeka buli mukazi na buli musajja abali mu America abali mu UK abali mu Sweden abali mu Norway mukama ayikatonda weje mu Europe yonna batadde mikono gyo abali Croatia abali France batadde mikono gyo abali mu UAE bateeka mu mikono gyo basi sinkane ayikabaka wabakabaka abali mu Middle East basi sinkane mu ngeri y'enjawulo omukono gwo gwentisa n'omukono gwo gwamanyi gakubakomako mu mayumba mwebali mu makampani mwegali ayikatonda weje omwoyo omutukuvu londola obulamu bwabwe londola magenda gabwe olabisiwe abali mu Uganda abali Kampala ayikatonda weje tukwegayirira omwoyo omutukuvu okole ekigambo ekijja mu bulamu bwaffe mukama mu bulamu bwaffe mu magenda gaffe kole ekigambo ekijja ayi omwoyo wa mukama tukwesize leka omukono gwo gutuyambe leka obulungi bwa mukama bubeere wamu naffe Katonda weje omwoyo omutukuvu erinnya lyo liwebwe tiwa erinnya lyo ligulumiziwe gwe Katonda atuyamba gwe Katonda atuwanirira tukwebaziza mukama tukwebaziza gwabeera omulamu ennaku zonna twewaayo gy'oli omwoyo omutukuvu tuyigirize bwe bakunoonya yogera naffe omwoyo omutukuvu bwe tuyinza okukola ebyo byoyagala tukole ono bitega ku mitima gyaffe tuwulire eddoboozi lyo tuzikiza amaloboozi amalala gonna naye eddoboozi lyo lyogere mwoyo wa mukama eddoboozi lyo lyogere mwoyo omutukuvu eddoboozi lyo lyogere eddoboozi lyo lyeriba lyogera mukama eddoboozi lyo eri waggulu wa buli ddoboozi eddoboozi lyo lyeriba likkakkanya buli maloboozi amalala gonna maloboozi g'omubi maloboozi ag'okufa maloboozi ag'okulemererwa tugagaana tugasirisa mu linnya lya mukama waffe Yesu naye tutumbula eddoboozi ly'omwoyo omutukuvu mu ffe eddoboozi eriruŋŋamya eddoboozi ery'obuwanguzi eddoboozi twala mu kitiibwa kya Katonda mwoyo wa mukama may you speak to us yogera naffe mukama yogera na buli mukazi yogera na buli musajja twewaddeyo gy'oli
etubelele wichi yebi kutuka ebisibe byechejo nga bikutuka erinyalo liwewe kitibwa mukama erinyalo ligulumizibwe gwabira omulamu ennaku zonna webala omwoyo omutukuvu webala omuyinza w'ebintu byonna tukwebaziza mu Kristo Yesu amina era amina haleluya mukama bampera omukisa. It is a great morning. May God bless you. We are starting a new week. It is a new month. Tusaba Katonda atulungamye, atuyisemu, tutambule wiki. Tugenda kubeera mu kusaba n'okusiiba, nga twongera okusabira obuziba bw'obulamu bwaffe obw'omwoyo, nga tusaba Katonda atwempawalinge, atuwa amaanyi. Yes, atuwa amaanyi agasobola okutuwanguza. Tubadde tunafuye mu ngeri emu oba endala ng'olinawo obadde onafuye. Nawo obadde oddiridde, obadde otandise okulaba ebirooto by'otategeera, obadde otandise okulaba obunafu nga bukuwamba nga bukutwala, naye kati twambala amaanyi, tugolokoke, atugambe tumukowole, tumusemberere nga bw'akyali okumpi. Akyali n'amaanyi geegamu, agakutula ebikoligo, agakutula ebisiba, agaggyawo enjegere, agaggyawo obuwambe, agaggyawo ebyo ebirwanira ku bulamu obwo. Mukama abanjagalire, abawe ennyo omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Era amina. Nechisa, chamu kama wafe Yesu Kristo, no kuagala ku ayi Katonda, no kusechimu kwa moyo mtukufu, bibere na fefena, neri abolukanda bonna, emirembe jitagwao. Amina. God bless you.